Abantu mbatia kalibanga mbanti noli muzibu nanginitiamu kubalabo nabelimo kwetekereza tesana kupapa omanyi nakuziwa ni mweteto ebinyiza binkabya tyanye binumya tevalabuzi wobudde atega figaya nyekubye konze wesu wakwe idinani azale tibati ungerira nakwetegereza ebintu by'omukwano bibuuza otulo oberanga yeyo omanyi nti n'okumisinga naye namudamye kwekuza omuntu akuli buba omulaba mumutima mumutima mulyebimunda kakasa bukakasa kwomanye kwetanyumira obulamu mu nsi sinyumirwangako nga buli wobeeramu nawo ngutunulako tinsabatonzi wanga abawala bakuno matya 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 obungi wako kakuwulire kwebirawo kwebyo ebintawanya kubanga lwesigula byembanga tamira musayi guno mutima negunonya omubiri gwonna nga sigulabamu kakasizza wakubba naye nkomyawo ebintu byange.